Andika n'erinnya meeya kiki tuliko kati? Aliowa Nasifu Dauda, meeya wa Kiso Town Council, okulaga ya National Unity Platform. Olwaleero tuli wano tweteekerateekera okulonkinga kampeyini zaffe mu butongole. Ekimu ku bigenda okulaga Wakiso nti Wakiso erimu abakulembeze abasajja kuledda abasobola okuweereza n'okusingako abazeeyi abaliwo. Kyova olaba nti olwaleero abavubuka bangi nnyo bali wano okuba nga bayayaanira enkyuka. Abawagizi bano ba pulezidenti wange Robert Kyagulanyi. So bwe tuva wano olwaleero we tuli tugenda kwetoolola tugende ku kitawuluzi ekikookiro gye tugenda okuggulirawo kampeyini gye tugenda okutongoleza manifesto yaffe n'okubuulira abantu ensonga zaffe omusanvu. Twazijje mu nsonga 11 pulezidenti waffe Kyagulanyi ze yeeyanjulira eggwanga lino Uganda. Era tugenda ozanjula muli ebyobulamu, ebyenjigiriza, ebyenguudo n'ebirala. So tulowooza mwenna abali eyo kyamakulu nnyo okujja okutwegattako tutuuse Wakiso ne Uganda yaffe. Kyanjawulo ki abavubuka kye baleese kyolaba nti abavubuka ennaku zino ndaba nga beettanidde nnyo ebyobufuli. Kyanjawulo ki ekiriwo? Ekisookera ddala ekyenjawulo ekiriwo nti abavubuka bagenze okiraba nga bakadde baffe bali tebakyasobola kuweereza bulungi. Omanyi bw'oba ng'okuze mu myaka okitegeeza omuzzukulu abagenda okuweereza, naye bagenze okiraba nga abantu bo bafuuse abazzukulu naye bo bali abakadde tebaagala kuvaawo. So ne bajja beekwata ebintu bitambula kasoobo. Ndowooza nti buno bigenda kudduka nnyo n'okusinga ebbanga lyonna. Bubaka ki bw'oyinza okuwa bannawakiso wano abakwesunze? Bannange mwenna bannawakiso kyensobola okubagamba ekisookera ddala neebaza okuba nti munjagadde okuba gye nava n'obuwagizi bwange bwonna omuzze mu ndaga. Naye njagala kubategeeza enjawulo oba enkyukakyuka eyannamadala mu Wakiso Town Council emaze okutuuka oluvannyuma lw'okuba nti mugenda kuneesiga mu mpe ofiisi y'obwa meeya wa Wakiso Town Council. Oyo ye meeya Nasifu Kalyowa agenda okubeera nga akwata entebe ya meeya wa Wakiso Town Council era nga ekibuga Town Council wano eky'e Wakiso yonna yonna nkyamufu nga wa National Unity Platform bonna baatandise okukyamuka. Buli lw'olaba wonna olaba kamyufu keereere.